Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muli mutya mikwano, muli mu mbeera ki? Mikwano gyange abenzikiriza ndala mukama waffe yeebazibwe. Bannange mikwano, Anti Stella mukama akumpeera omukisa bambi weebale ofaayo gye ndi. Naye kati seewulira bubi nnyo okutwaliza ewamu. Misajja fule mwenna. Abaana ababeerawo mukama bampeera omukisa. N'olunaku olwaleero ndeese munnaffe mu bbaluwa yaffe ey'olwaleero. Alo gye nnaku mwali nga ne ku budde buno yafuna siriimu olw'okuba nga anoonya ekyokulya. Ebyavaayo kufuna siriimu na birwadde byatategeera. Mukwano bannange abasharinga vidiyo zaffe abakometinga gonogiraba bambi notagirekawo mukinyambe mukinkolere mukometinge nolwakubadde tonaba kugamba nti nno oba obitegeera mulimu oli nga yakatandika owulira ebbaluwa tolekaawo giwulire atokometinge. Mikwano Dr. Kizito Patrick akola ku ndwadde nnyingi era yakujjanjabye ku bbeeyi ey'okuteesa olabe nga ofuna emirembe olabe nga ofuna figa eyeemala nga naye wetya. Okay, katugenda ate ye tuwulire Nalubwama ye biri bitya era byatandika bitya. Ono munnaffe atandise waate nkulamusizza nnyabo amannya gange mpitibwa Nalubwama Florence. Munnange mukwano nsaba ompe ku magezi, nsaba mumpe ku buyambi nfune ekyokulya neweekubeeza omwana wange omu gwe nazaala nga nyina emyaka 16. Munnange mukwano nze nakulira Jjinja era ndi Musoga. Sijja mukwano kulimba nakulanze waffe tebatwagala oba bwali bwavu oba kyali ki, kubanga buli kadde taata yabeeranga atugamba genda buli omu mugende ebyana ebiwala kisiraani. Taata yamala ebbanga ng'atugoba, twali abaana babiri ne tutandika okuyiiya ne tugamba omumanyi twandigenze ne tukola obwabusigalo mu tawuni. Twatambula twajjira ku bimotoka ebyali bireese ebirime mu Kampala. Twatuuka mu tawuni nga tetulina we tumanyi, nga tetulina muntu waffe nti nno gwe twejjiddeko naye, nga ne transport yatuleese baatuyamba buyambi. Twatambula nagamba sisita wange kwatagago nange nkwate gange. Mukama wanaaba tusaasidde tulyesisinkana nga tumaze okubeera obulungi. Era sisita wange yakwata ekikubo ekikkirira nze ne nkwata ekyambuka. Twatambula nga buli omu ali maziga, nga buli omu akaaba okulaba ng'aleseewo munne n'ekyo twali tulina okukola. Naye buli kati simanyi sisita wange waali, simanyi oba alina emirembe, simanyi oba baamutta kubanga taddangako waka wadde ate nange siddanga mmuwoleza wadde oba yafa simanyi. Munnange mukwano nze bwe natambula bwentyo nafuna omusajja nankwana era ye yansuza ku lunaku. Nali sikolangako kikolwa kyonna kyakubeera nembeera n'omuntu nga tuli mulaavu, naye olunaku olwo nakikola era nempisibwa bubi nnyo mukwano, naye saalina kyakkola. Omulenzi we yamala okukikola ne bukya ku makya n'aŋŋamba wagambye ozze nnoonya mirimu era genda onoonye emirimu kasita nkusuzizza olunaku lwo olusooka mu Kampala. Nali sijja mukaayanya nti oba munnange ndagewa oba wandinyambye n'onsuza olunaku olulala. Nali ekisooka nnumizibwa nga nnumizibwa wansi wange mu bukyala bwange, naye nali siina kyakkola era naguma nentambula mpola mpola mu bulumi obw'amaanyi neŋŋenda. Nafuna omukyala ne munnyonnyola ebizibu byange ne mugamba munnaye weekiti, naye ne wansi nnumizibwa nnyo. Omukyala yali wakisa, omukyala n'angulira empeke n'aŋŋamba tagenda kunnyamba kubanga naye tali bulungi, naye asobola okungulira empeke ne zinkendeeza ku bulumi. Yakinkolera
omukyala yampa 2,000 nengula empeke. Bwe nagula empeke saabeera bubi nnyo nga luli we nnali. Natambula nagenda njiiya ensi, era we nakola olunaku nafuna wensula. Nafuna omukyala nakiwandiisa ati, nafuna omukyala yali mukadde. Nafuna omukyala nga mukadde eyanyamba ne munnyonnyola, nangamba kansuze okumala wiiki nga wannoonyezaako ku kyalo ennyumba mwe nsobola okubeera nga nkola obwawusigaalo we naaba efunise. Nasanyuka. Omukyala oli nabeera naye bambi teyalina buzibu nnyo, naye bambi teyali bulungi ng'ekyokulya anoonya kinoonye, naye yanfunira obuddamu n'ensula. We neebaka nabulwamu ennyumba mu ekyo ekitundu gye nalina okukolamu. Yaŋŋamba tambula. Nebbaluwa ya leero omwana ono ebigambo yabiwandiisa atya? Yaŋŋamba tambula ogende kubanga nange sina kyakulya, sandyagadde kugoba naye sina kyakukola. Naye bwe yangobera awo nali nfunye bulungi obuddamu bulungi nga mponye ebibadde binnumira ddala. Ne ŋŋamba okay, kanziremu nnwane olutalo ddala. Naddamu nennwana olutalo. Nefuna ennyumba namalamu ennaku 3. Ennyumba eri mwalimu kibooko, ennyumba eri mwalimu buli kimu, mwalimu obutalya mmere, mwalimu okuvuma okwa buli kaseera. Nendaba nga ate ennaku nabeeyitiridde, ne ŋŋamba nkoze ntya? Kanveewo wano tambule ngende. Nga ekyokulya onoonya kinoonye, kugase okuvuma, kwe kugase abaana. Omukyala yali alina abaana balongo, ng'abaana babeera bakuvuma, abaana babeera buli kimu bakiyiwanga we baagala. Ne ŋŋamba ebintu byabendi bwe byanaabula, kantambule ngende. Natambula ne ŋŋenda gye nagwira ku musajja eyandaga nti anjagala. Yandaga nti nno asobola okunfaako, asobola okumbeererawo. Omusajja teyali mubi, sijja kikulimba. Nabeera naye omwezi gumu nga tampisa bubi kubanga namunnyonnyola buli kimu saamukisa. Omusajja yali avuga booda, omusajja yandaga nti anjagala, era yandaga nti nno kituufu anjagala, ate nange nalaba nti nanjagala. Naye omunnange obuzibu bagambye kuba omunaku tekya. Omusajja yagenda ku booda yagwa ku accidenti. Landlord olwamuwulira nti nagudde ku accidenti nga ŋŋamba nfulumye ebintu byaffe tunoonye wetulaga. Munnange mukwano, nali maze ofuna olubuto. Nali nfunye olubuto. Omusajja yali talina famire nti alina famire, nti yagindagako yiiyo. Yaŋŋamba talina muganda we ku kibuga aliko yekka. Yajja yali asiika capati nga bazze mukozesa nga asiika capati. We yafuna booda, we yafuna omuntu amuwa booda, bambi yakola. N'akola paka we yatuuka ku yiye. Naye yiye ku accidenti yonna yaggwawo, saafuna kuwadde akuuma. Ne nsigala n'omwana muleka ow'omu lubuto. Ne mmanya nti siina wakudda. Ne mmanya nti ebintu nnyina bitunda butunzi kubanga ewaka sayina wadde 10 kye ŋŋamba nti oba ntandika opangisa ennyumba endala oba nsasule landiroodi ntandika ogisulamu. Mukwano, embeera yabijja. Embeera yali mbi nnyo. Wentyo gye nafunira omusajja ng'olubuto lw'omwana wange lwali myezi 8. We nafunira omusajja omulala, naŋŋamba ajja kundabirira n'olubuto. Mukwano, omusajja teyali mwangu. Omusajja yali muzibu. Omusajja yali mukubi. Era olubuto lw'omwana wange olwasooka lwafuna ebizibu bingi, ne ntuuka okuluzaala nga terunnatuuka. Nazaala omwana wange baamubika. Omwana wange nafuna muzira kisa eyanyamba, naŋŋamba ngende nnoonye ssente omwana mulekaawo.
bambi omukyala yali mubi. Yaŋŋamba tajja tulabiya n'abaana ng'alina abaana be ate nga nange nnyina owange n'ekyokwera kirina nnyo. Yaŋŋamba ndeka omwana ne mmuleka n'enjiya ekyokulya nga wendeeta. Gye nafunira abasajja abankwata baali abasajja 3 ne banfunisa siriimu amazeeko emirembe. Neebuuza n'olunaku lwe nava ewaka oba senga nasigala ewaka ate n'ennaku sandigirabye nandigumidde emigo gya taata na buli kimu. Kubanga wenfuna eddagala lya siriimu baŋŋamba nnyina okulya ekyokulya kye siina mukwano. Omwana wange yeetaaga okwambala. Omwana wange w'omulabako tokkiriza nti nno omwana wa muntu. Tutambula we tufuna ekyokulya ne tukifuna. Tusula wansi we tuba tugenze ku kyalo kwe tugenze okulaba nga tufunako ekyokulya. Oli waggala ekizimbe kye nga tudda ku kabalaza nga twebaka. Tuli mu mbeera etali nnungi mukwano. Gye nsaba mutuwe ku buyambi. Mutuyambe omwana wange afune ku bugoye, afune n'obwokubeera. Nasanyuka nga mukinkoledde. Nasanyuka nga mukinkoledde, nsigadde nze nabulwa amafulo. Eno ebbaluwa omuntu yabadde agiwandiise teyabadde Muganda. Nagezezzaako mufuna ku ssimu nenge essimu netiwaka ntono. Omuntu eyampadde okulaba nga tumuyamba. Muntu wa ku kyalo okwo kwe yazze okulaba nga afuna ekyokulya. Omukyala embeera gy'alimu si nnungi naye ŋŋamba ntya woba olinayo obugoye bw'osobola okuwa omwana ayambale, kubanga omwana w'omukyala ono wa myaka nga 7. Bambi mumuyambe omukyala afune essanyu ne lwakubadde tetusobola lizaawo lyonna, naye buli w'omukolera ekintu nga kikwatagana ku mwana we ate essanyu aba nalingi, kubanga tayagala mwana we akulire mu mbeera gye yakuliramu. Bambi omuyambe. Munansonyiwa wensobezza nga ye mukimanyi nti siri bulungi nnyo. Ebimu munsonyiwe olw'eddoboozi n'ebimu bye nsobezaamu. Okay, bye bye.